ebya vudde mukronda byebino enyambala Sheebah kwa nyambadde bulungi nyo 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 tukomentinga ku sindi tomanyi kwambala notakulagako au yamusinze notakulagako no no echaga yesindi aina abana abana Nesindi alinga alagako nekati abana ye bakuze labu alagako bamanya Sheebah alagako lwasonga talina abaana teryamugambako ku Sheebah watutte esanvu simu notwala asatu mukwambala ko Sheebah yatulaze yadde ambadde kwaiti mu white munda dress ebadde yensalo okuva eno waggulu pakindi nga mulimu white munda nabenga ya black anene ha Sheebah muyonje yali ya white leba kwa ya black tontegedde nti mukyafu gwomutye nayambala black abadat naye Sheebah yabadde mu white mukutte bulungi nywezesa bulungi atuwogenda okwecyanga olina okwenyweza otenyweza oyinza oyita musaidiso awo bakusinze sindi tugende ku dansi amazina dancing Sheebah byazinye bulungi sindi ola kwa kuno kuzala biki nakadiwa mu oba warukindo oba warukindo yali nga zine daita chazina ndoza kati ngeri jata chazina pakola chi nayinga echo kusatu twagenze ku ngi tuka focus amarumuzi jama zima awo sindi yatute chinana chinana Sheebah abiri Achinana mutano, Sheebah 15. Sheebah 15. Sheebah 15. Muvoko, muvoko. So Sheebah, you still need the vocalist training. You need a vocal trainer. Vocal trainer. Training. A group of doubles. How you sing? What is the doubles video? I said we're going to tolekanye. Why you put them on? Man, tolekanye. So go grab a bogozi. I think we're going to take a walk. So them go look. Try is our Sheebah. Why you get the name? So. Yeah, the poem. Our domas. As I don't cook.